lino jeno yewe Kaguta timu habula Museveni yakiraba tisanide okujukira buli mwaka abalwanyi nemoto kuwe mungalo mkugande generali yewe Kaguta timu habula ekigambe yakogera Deputy Prime Minister Chovora Begoma and Tetuku Ati Mwansoni Kugira Kwe Nare Nama Yoro Cheka Azi Mwibari Echirunya Kuto Muzinda Lumulabi Izi Naete Endi Antama Kugira Kukakuta Tibu Habura Sebe Kumbanga Mukwano Kwa Fe Ate Tumuagala Era Mukama asasire biyabiri mukaga abeewo. Sisse kubyabufuzi naye tuzze kubategeeza tituzze kwebaza Katonda. Tuzze kola ki? Nebo webaza Katonda kubanga oli wakuwadde ekintu n'omugamba weebale. Ng'ate wonna oli munaku wa bbaluwa. Naye Katonda katumwebaze kyetwebaza akirabako n'akulembedde okwebaza yoyo abalazeeko yankwata kuba mungalo wakinyeeki tuze kola ki abantu abo abazira be batutuusiza ku bino Mama Honorable Prime Minister, Right Honorable, abakulu abategese nga tugenze ku kijjukiro gye baziika bannaffe baakusimbiza omuti. Bwe twakuddeyo ne batutwala osiba omulala naye twagenze ku primary naye twagala okwebaza wa directives ne tujja butereevu bwe twabuze emirundi ebiri naye Mukama yabadde akulaga nti tutambulira ku kolaasi ne ku kanisa waliyo kolaasi naye kolaasi oyo wamulabye ti generali yewe Kaguta timu habulwa enkundo zonna zikoze mwenye lya Yesu ekyo yabadde akutwala butwaza otegeere ku bimu ebiri eno bye twebaliza Katonda nti ebirungi bingi kubanga n'emmere tugisimba ku kolaasi era emmere ya kuno ya kolaasi etooke lyawa ensigo ensuku za ku semiti naye yazifuula ye generali yewe Kaguta Museveni yoyo ssaabalwanyi eyakulembera abazira bano ne tujjukira naye ye ng'akyaliwo era akyatukulembera eyoveeyo kubanga abamu tebaagala tuwulira naye bwoba toyagala biwulira oyagala biwulira ki oyagala kuwulira ki era kyekyakuleese tuzze kwebaza olw'emirembe gikola ki Mama sa Deputy Prime Minister tutamudde kukulaba era yona tewali masanyalaze naye onalebo n'akabirwa akoze obubwe ize Pulezidenti bwe nagenze okukebeza kajabu ka COVID kubanga nabadde n'okubeera ne pulezidenti ekisozi emmotoka giyampa yerugabire gye namujjukiza yanswaziza bwe yaganye okwaka naye omwana yabadde mu bisaati nga naye ebikala sibitegeera nanga mwe musibye omusajja mu ntebe ne mugamba nti kali kamusibe ne muddala agenda kumpa mpya Mama ono alibugenda omuzijukiriza omugambe kiyibadde kiri kikaddiye naye musajja w'omuwere ekidduka bali omusajja bubazimbire ddala ku mutima tugende 2026 mu linnya lya Yesu Mama Prime Minister antumye Honorable oyo naye naawe ojjukizaako nti ekintu kikaddiye kimuswaza nga teze pulezidenti nze bishopu we nze bishopu wa pulezidenti oyo ate nga naye ngenda mbagamba nti nze bishopu wa pulezidenti jeno Yoweri Kaguta Timu Habura Museveni ne Mama Janet amina ekyo kitumye Mama Ruth
zendoza mukikiriza bampempya gwe bona ogaana mama Ruth yakitutte abantu bona ebigambo bino ebigambo birimu ebiti mubiwulire olunaku luno nga twebaza olwa bannaffe abaawummula naye nga baali bafiirira miki emirembe ebigambo bino mu Yobu essuula 19 olunyiriri olwa 25 agamba bwati kinaye mmanyi ng'omununuzi wange mulamu era ye yalisalawo ekyenkomerero ku nsi olwabirimu omukaaga era eddiba ly'omubiri gwange bwe limala okuzikirizibwa bwe lityo naye mu mubiri gwange ndiraba Katonda kwenda maze kennyini n'amaaso gange gali kutunuulira so si mulala omutima gwange gweraliikiira nti amaaso gange gali mutunuulira ki mu nsi muno tuli bagenyi era saawa yonna bali baagenda naffe tulikola ki naye ku nsi kuno okozeemu ki bwe bakuyimiriza ne bakwanjula wa prime minister nti omuntu ono nga bwenyanjudde minisita Ruth Nankabirwa singa tumugambe bugambi nti oyo tumubanja oyo Katonda ne bwamutwalira wano myaka nga 15 mukama agamba nti Ruth sembera wano abantu abo wabawa ku masanyalaze abantu bano nga baawummula tubajjukira naye ge bw'oliva mu nsi olijjukirwa amaaso go galiraba Katonda gwe g'oliraba gwe mwene nga bwe tuva mu nsi tulina okutunuliraani alikubuuza mu Uganda walekayo kaki wavaayo bakukaaba kale gwe sibira mugeyena naye abantu bano tusaba Katonda mukama abawumuli abawe ekimuli ekyemirembe abawe ekimuli ekyaki naye mu nsi muno Pawulo alina ebigambo ate byayogera ti mu nsi muno tulina bingi bye tutunuulira naye tetubitegeera kale saba zino bwenyogera abo mumaiso ga era baleese lubowa yabaayogera nedda mukama yanonze prime minister saategedde tinze ngenda okukulembera wano ate mbadde ntuuka bwene sobalibiza kanisa ya Uganda nankubira nanyongera eddaala kati ndi wano nga sabalibiza kanisa ya Uganda kaka okunseesetula baleme eggamba yali sabalabizwa reformed yabaddewo kakati atono bakulu nange ne sabalabizwa we saaweni bwe munaawungerera nga nzizaayo entebe mukama alina bw'asereza ebigambo naga nkusitudde eddaala kusitudde ki naye bwe aba nkusitula eddaala alina okulaba by'okola tamala gasitula kali bakuwa omuzindalo wano olyokookonkoke wakoowa biki byowuzawuza neku omuzindalo bagwekwa omusajja kikufiira afune ku bugumu naye ategere nti waliwo abamwebaza kubanga webale webala akola ki kubanga fe tukyalina bye tubanja tukyalina bye twetaaga kakati bwana agenda tunabibanjani wamaama Ruth tobimanyi honorable prime minister fabeno tugamba nti bino byonna byonna Pawulo nga atuligayirira fe netwetaaga twegayirira Pawulo ayogera ebigambo bino mu Baruumi essuula 12 kikyeva mbeegayirira abooluganda olw'okusaasira kwa Katonda okuwangayo emibiri gyammwe saddaaka ennamu entuufu esanyusa Katonda kwe kuweereza kwammwe okw'amagezi kwe kuweereza okwaki abantu bano baweereza n'amagezi nga tebali corrupt ne balwanira eggwanga lino obulamu bwabwe ne bugwawo naye ate abamu mu ggwanga lino baweebuuse empisa nga n'abantu abakulu tebakyabassaamu ki kitiibwa maama prime minister oyinza okusanga nga naawe bakutunuulidde tebakulabawo naye wano eggomba twakulabyewo dda.
baseka soka nobali mamujo yayo mukalu kwamuliranga ku bifene okufuna kasukari neka tyolwa lero badalize tugamba sukari munji kendeza kakati kubisera bino tetugamba ndio sukari yatuwaziza na yangu sajja ani yatunyo sajja yomuchi kwenye ugama njili toka kwenye chikie chinene nchi mwenga ye mbili kia mwe sadake na muu ndukufu esani sani katona kwekweza kwa mwe o kwa magesi na yama kama kuhuru kubi sote kufu ananyizwa angagawe minembe jino na ye mchusi mwenga uro kufura magesi kwa mwe amajia mwriyoke mchekelele katona vya yegana eviru nji evisa nisa elevi tufu tuwezo gamba tena alimwe tukoze bichamu elikoze bigamba vino nga birungi bisa bisa era bitufu tukule katonda mungalo chino chetuliko atajukira nokuweba zatakula chi teyebaza era tumulira abantu nga mubawe ebyammwe bw'olaba atakwebaziza saba katonda wakiri amukwatoko kubanga abantu abamu babi nemu kama wali abarongosi tosabira nga mtu ye nakufa na yangu gambye nti mwe mubere nga mutegere yo katonda byayegala biba birungi ate bisa bisa eranga bitufu twagala okwebaza ba minister mwe umakomye ukuruji mwene mweyongere okuweleza mwewele kuwele, zawa teba mitekete na hita wamanyika ni olega nuke mwitamu ni akati urokuwa fetula banga mko miyewo chitakeza mkasu, mutanuru, mko miyewo nga mkama arabie, nga huko leviru unji bisa nyusa ati bitofu ina mwe kuleko mungaro mwanga wamo vangachibaru nye na ye, vyo mkama vya ayagara tubikore nyagara ukuwa kareza isa jaka tona nga tuju kilaba nafe abafa tuweongele kukura ngevi ntwebichi ebitufu atina watuwa tuwikura tusemu vanafe natala wakama wafe awo mkama watu wa de mchisera chino okutufuga minister baba minister prime minister baba prime minister president president niya watu wenda kuzi uliogele kukura ngevi ye wadika jize president mugawe kutiku wakuru ziti Dumane ni mkuzike ni Akachana neka imida Nse president fenele tujira kwetuti Ne prime minister ni taka nisibuwa muna akama nake city day Kuwanga ne dogo ziti ulidenga lilingari ya chikufira Ne kama teka chara Atika ni wanosebo kazeta ne ima kuru President ye jeno Yewe kabuta Tingu hafura musulmeni Ne mama jene musulmeni Kuluri natakuma mungalo muruze njigweyani kuruza. Mwenyekirezo kura mbebi mtu, mbebi tufu, elisa nyusa, elaka tolone ujarangala, nangu mukama jambao mkisa, elame dembeli nyeriajia, kuisa yukiremu, tutegere, tibokule mitufu, mukama jambole bibio, mwenye nyeriajitafu, niliyo mwana, niliyo mwekutukufu. Opposition wogera bintu mabantu kubanga opposition kitegeeza ekyo opposition kitegeeza weteekateeka nti alternative government kiki gavumenti eriwo bwe batekikoze gwolina kigamba nti kino kikole nga bw'omatiza abantu singa n'abaana kye bakola okusinga okutuna awulira ebitali bya wano babireete bikole wano ekyo kyekisinga okunnuma Evita kola wana. Biveri bije wana. Ngambuwe se sente yevi nituwevi vya tutagana na kuogela. Sente ziike wana. Ngazifu wa mubi nituwevi vya tutayagala. Evi achibariga. Singaba nituwako la chibariga. Tente yeno ya alibate mwabande. Kwa alibate wo. Matulimu chibariga. Norwecho mu. Mukirizeti Uganda elina Uganda is part of Africa kuline ebyaffe ebyobufuzi tukole ebyobufuzi ebyenkulakulana ebyobufuzi ebyobutebenkevu
obutali butebenkevu bwebubanga webuli mubuvumirire nange negattaku batwagala mirembe abantu bano betuli mukusalira olwaleero balwanirira ekyo vumirira ebikolwa ebibi ebireeseewo obutali butebenkevu ebyovuma yogera ebiruma abantu yogera nga ssente oyo bwakuzi njagadde maama prime minister mwebaze era mukakasi kyamasannyalaze gaawana empenja okuvaavaako baddawo nga ndi ku masimu bankakasizza omukulu yennyini selastino first of all badde nina okumanya eno territory ya umeme oba ya UEDCL kubanga balina territory zanjawulo naŋŋamba nti mityana office yetwala kiboga kasaana wano n'awalala ebadde erina obuzibu obwo bw'amasannyalaze okuba nti gavaavaako matono naye olunaku lwa sande taata bishop sande tugenda kutongoza layini y'amasannyalaze ebadde ezimbwa okuva ekapeeka industrial park ng'egenda emityana okwongera amaanyi ku masannyalaze g'emityana era tusuubira nti ekyo kijja kuyamba okustabilizinga amasannyalaze ga kiboga nange bwe mbeerayo mbeera mu disiki eyo olusi nkuba ku simu olusi lwe bamanya nti mwendi egalwalwawoko kitegeeza abalala ate bali bagiddeko ddala ekitali kituufu n'olwekyo nange layini eyo enkwatako mityana ebusujju ewa mukulu wange wano katusuubire nti gajja kutereera abegombola y'ekyayi ne luli nabagamba muli ku pulogulaamu yange tuli kati mu kufuna ba contractors abagenda okutuyamba okutambuza layini ezo zenasoma luli era ne mbategeeza nti n'abantu abali n'emiti gy'amasannyalaze mu lujja nga gwakulemu okuyingiza ngenda kuyingiriza amasannyalaze ago kubwereere wekyojja okunkolera wayalinga nnyumba yo nga tokozesa bakamyufu manyi kale ey'emyufu eyo ebimyufu ebyo tokozesa kamyufu si bwe mubayita ba injinia kamyufu tokozesa injinia kamyufu kozesa abantu abalina certificate certified wire people oba wireman wobeere ne certificate yo osirike ng'olina omuti guli mu lujja oba weetaagayo miti ebiri oba esatu pulogulaamu yaffe abako ba paalamenti bagimanyi eya ESP ekyo kye tugenda okusookerako lwakubanga ssente za World Bank zitambula kasoobo emisoso mingi naye byonna tubiteeseteese tuwetegese emiliyoni 638 eza ddoola tugenda kuzikozesa okuyunga amasannyalaze ku bantu nga naabo abatasobodde ng'emiti giri kumpi tubayingirize bwereere ngoli ne banno mwanweseddini bana bato lekawowoka bajulizi tuwasiwa omuliro wakuliwa mwatetisa yalingeje mwete bwatyo yesu yalingawo gabatwana mwasematemwa mwasakimu obutekana mwasakimu mwayimba yesu yalitawo nge gabatwana mwayimba yesu yalitawo nge Namugongo Mwaneze jini bana bato Mwarukaga Mwori nebando Mwaneze jini bana bato Namugongo Etisana chari chisi wunyo Abajuri ziwe bayo kewa Weba imba Alleluya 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 Alleluya
kapiteni wa Mpenja. Aba Mpenja mu bawo bugalo. Mwebale nyumwe balire dala. Mwebale nyumwe balire dala ba Mpenja. Oweitiwa balina nente. Ona lewa tatukulaba bulungi. Demasiado bueno.